nze wamma Juli Mutesasira oba Juli birungi nkuwagira buli omu akola bimunyumira buli omu anoonya kimuyisaawo buli omu anoonya mbeera kubeera bulungi gwe walaba ng'eno y'engeri y'okukolereramu abaana bo babeere bulungi mbeera yakwegadanga n'abakazi banno kulya bisiyaga nze nkuwagira naye newankubadde nga ngambye nti buli omu akola bimunyumira newankubadde nga ngambye nti buli omu akola bimunyumira Juli kino si kye wali oteekwa okukola in fact tubaddeko bulungiko mu mbeera nga nnungi nga all of us most of us we think nti bakukonjera bakulimirira oba oli awo olina kyonoonya naye bwe wavuddeyo n'okyatula n'ogamba nti as a pastor's wife I was a gay nga in Uganda it is an abomination sisobola kubeerayo kyatukubye enchukwe kyatukubye wala Juli oli waddembe okulya ebisiyaga byo naye eggwanga likutunuulidde omanyi waliwo wootuuka ekiseera nga wafuuka nga tosobola kukola bikunyumira naye ng'okola ebikunyumira according to bantu abakugoberera who look up to you ng'abaana bo in fact nawuddewo agamba nti nze sifaayo kasita abaana be bagambye bo bamwenyumirizamu bamwagalanga bw'ali no Juli we yali atuuse yali takyatunuulirwa baana be bokka she was a pastor's wife mpulira babayita ba maama kanisa yali maama wa kanisa ng'alina abantu bangi abamulabanga ba maama waabwe those she disappointed omuyimbi ayina following nene abantu ba disappointed kati to make matters worse Juli oyitiridde okuteeka bu video ku YouTube ku Facebook ku TikTok nga mwekola ebintu ne mukazi muno nze sijja kikugamba nti ne mukyalawo ne mukazi muno it is too much Juli yavuddeyo ng'abaana be bagenza okuyimba abaana be tebannabanduza omutannaba kwesalirawo omulala wa 19 be babeera naye bagenza okuyimba gwe bamuwadde interview mu bigambo bingi byasobola okwogera mu nsi eno yayogedde ku bisiyaga n'agamba nze ng'omuli w'ebisiyaga nali mukyala wa musumba ng'ate kuli ebisiyaga mu Uganda it is an abomination kive kye navanva mu Uganda tewaabaddeyo bigambo birala Juli byasobola kwogera watukoze bubi nnyo lya ebintu byo birye mu kasirise lya bintu byo bibyo naye okuvaayo otandika okubisiiga eggwanga lino nga naawe bw'olimanyi era nga naawe bwe walireka eggwanga erikkiririza mu Katonda kyakoze bubi nnyo ate to make matters worse n'olyoka ovaayo n'oyogera ng'abaana Katonda ayina w'abatwala ayina w'abatuusiza nze sikyakusaasira nsaasira baana bano kubanga gwe wazaalako singa Katonda atuvaamu abaana bano n'obayigiriza ebisiyaga lineegi yaabwe tegenda kukomaawo lineegi y'abaana bano tegenda kukomaawo kubanga gwe wazaalako at least gwe naye bano abaana tebannazaala and omuli w'ebisiyaga talina bwazaala because scientifically talina bwazaala kakati abaana bano bo weefuddeko wekka tofudde ku baana ekintu kino kyabadde kibi nnyo seeri Juli yekka eri eggwanga lyaffe Uganda bano abaana they are Ugandan representative mu Canada has got talent
naye Juli kye wayogedde wabadde ate si ky'olina okwogera mu kaseera nga kano. Bano abaana bali ku success yaabwe, bawangula East Africa's Got Talent, kati bagenze ku Canada's Got Talent era bawangule. Kakati gwolinga agamba nti abaana abo be muwaana banga omuli w'Ebsiyaga kituufu babo, naye kyekirina okukulembera, kyekirina okukulembera kyabuulibwa Ebsiyaga. Juli ukitegeera? So nze ku lwange sijja gamba nti ku lulwo kubanga gwolulwo lulina kirala, naye ku lwange nze nandisabye nti bw'obeera ku interview oleme kukulembeza Kisiyaga, oleme kukulembeza Kisiyaga nga bwe wakikulembeza this time. Tuyambe emiti emito, si kyekyabadde kirina okukulembera. Ninayo abantu be nalabye nga batidde n'okulaba vidiyo eyo okweyongera mu maaso nga basuubira ebinaabaayo bijja kuba byangeri olw'ebigambo byo Juli. Juli, it is too much. Badde nkusaba okendeze mukwano gwange ali wano, nkusaba osubscribing ku channel eno, bagiyita Afri, bagiyita Kimli Tata Phoebe. Njagala osubscribing kubanga kiba kinkola bulungi. Gwe buli wo subscribinga oba oyongedde omuwendo kukumanyisa abantu ebintu n'ensonga ez'enjawulo. Awo nno wennyini wenkusabira Juli okyuseemu okendeezeemu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nkujjukiza bannaffe aba 3 Ways Property Consultants. 3 Ways Property Consultants tusangibwa Lungujja Kamanya Road. Kwata ekkuba erigende Wakaliga. Butuuka ku police kibamu. Bw'oba wakaki okkiririrawo ku police ojja tusanga. Tukola ebintu bingi. Tutaawulula enkaayana ku ttaka. Mwe abalina ebizibu by'ettaka ekyo tukikolerako ddala. Ttaka baali balekera ttaka, ebyo byonna tubikola. Gwe ng'ogamba nti sirina kyapa kyange njagala kyapa ku ttaka, tukikola. Tusenda gwayagala okukola olujja compound designing, tukikola. Gwayagala okusenda ettaka lyo nga toyina tractor, jangu otutuukirire, tugenda kuyamba. So kyekyo webale nnyo, webalire ddala.